Obaka boba de wetusile ku Sudan wajje wa ebo musawo musawo waji kozi Olobitandise Maama Fiina kuze tiketi kikumi nazguli abawagizi bali ne skili nange njagala okutuusa okusaba eri omugagga yayingiddewo e Kampala Donizera ayagala nnyo kimenke kyemmanyi bw'analaba bidiyo eno ajja kubako kyakola mbadde njagala musajja waffe tumubeerereko abalogo bakuno balumwe gwe kyemmanyi okisobola okiyimiriramu wayingiddewo e Kampala baganda bange Kampala ge Maama Fiina ekyobwerere bakibala oyinza okuba yakuwadde tomwesiga ogaana oti okwesiga ekyobwerere amazi okuwoina gakankole n'obalamu ssebo tosobola toyinza iyo yinza atya okugaana okwesiga lubaale gw'otabanja kale ninga tweyanjiza kati bano tiketi tugenda ziwa bakyali bafe abatasobola kuafudinga ninga tulina okubaaya era oba Maama Fiina kuyambadde kutegezeeko obulala kati ffe tujja ayagala okumitinga mukukonga gwekibanda era ayagala enteekateeka yonayo.